مكتوم نبوايا زينة بو بالصحابة باوانا كملين بقوة النبي محمد صلى الله عليه وسلم باتجير لانغاو جوكو كوازينة كوافجيري وكو كوازينة كوافجيري وأمو كوازينة كوابيراري بباولي لانغا بيراري نغا يزيني nga balya nga basigala banywa okutuusa lwe banaawulira okwazina kwa Abdullah ibn Ummi Maktum yamala kwazina liannahu kana la yuadhin hatta yatla alfajir bayalta yazina okujjaho nga emmambe yamala nga kusala era bamala nga kumugamba kubanga yali musajja muzibe nga talaba nga bamala kumugamba emmambya esaze n'alyoka ayazina ne Bilal bwe yazina ng'ekiro nga bamanya okukwazina okwazina okwekiro kubeera kwa nsonga ebbiri oba emu ku bbiri nga Sheikh waffe Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu llahu taala bw'agamba okwazina okwo okusooka okwa salatu fajiri kubeera kwemu ku nsonga ebbiri Sheikh agamba hafidhahu llahu taala nti bw'owulira omwazinya yazina olwazina olusooka olwa fajiri bw'oba obadde wasadde okuva emabega adhani yaba akutegeeza aba akutegeeza nti kati fajiri esembedde kakati kyoba okola lekera awo akaseera akasigadde wetekeretekere kusaala fajiri aba yasadde dda ate abatannasaala nga yeye base bwe base aba amutegeeza nti obudde bugenda kukyako zuukuka obeeko kewenyagira mu buno obudde obusigaddeyo okutuuka fajiri lwe banaajaaziina yagamba yaadhaani esooka kyekola ebeera tambihi kukubagulizaako bwoba obadde wasadde eddeera akazo nyingi fajiri eneetera n'ofunzafunza n'owunzika essola ey'ekiro bw'oba obadde tonnasaalako oyo amwazinya aba akubiddeko okozesa akaseera ako okubeera nti oyimuka osaale nga n'akaseera ako akasigala wakati wa adhaani eyesooka ne adhaani eyookubiri amanyi bagamba nti okukasaaliramu n'okukayitirizaamu okuleeta istighfaraati ng'otudde Sheikh Muhammad Mukhtaru Shinkit agamba ekisinga obulungi kaleeteramu istighfaraati kubanga Allah tabaraka wataala agamba nti wabil ashaari hum yastaghfirun abaddu ba Allah tabaraka wataala be yali ayogerako ab'okuyingira ejjana wabil ashaari hum yastaghfirun mu budde ematumbi budde eyo nga bunaatera okusaasaana abalogo we beetalira hum yastaghfirun bo babeera mu kwegayirira Allah kumusaba kubeera nga abasonyiwa n'olwekyo adhaani eyo kyekola era adhaani eyo kyobulaba bamanyi bateekamu bagamba ekigambo assalaatu khayrun minan nawm bagamba kyekyali tuyambye ku baazinya abaasomesebwako n'abantu b'omu kitundu senga tuba tubagambye ekigambo assalaatu khayrun minan nawmi kyekituyamba okwawula wakati w'enjaziina ezebbiri kubanga olwazina lyo olusooka omuntu waddembe okusigala ng'alya kitegeeza emmambya tennaba kusala waddembe okusigala ng'anywa waddembe okusigala ng'akola byonna ebikolebwa omusiibi mu budde bw'okubeera nti asiibulukuse naye bw'awulira adhaani ey'okubiri olwo nga alekera awo kati abamanyi ne bagamba nti ekimu ku biyinza okutwawula okututegeeza okutuyamba okwawula enjaziina ebbiri kasisowulira okwazina okulimu assalaatu khayrun minan nawm ng'omanya nti okwo okwazina kwawukana kukuli okulala lwakuba kati ate ne mbamanyi baffe baayawukana nga ne mbasembyeyo kwogera amasala ago bamuasirina Sheikh Albani rahimahu llahu taala ne Sheikh Ibn Baz rahimahu llahu taala baawukanako ekyo ekigambo abaffe kiina kubeera mu kwaziina kuluwa okusooka oba okwokubiri omwala bakiina kubeera mu kwaziina okusooka omwagaa ti na ekigambo ekyo kiina kubeera mu kwaziina kwa kubiri kubanga okwaziina kuno okwokubiri kutukoowoola kuyimirizaawo sswala ey'obwetteeka y'ensonga lwaki twongeramu n'ekigambo ekiga nti assalaatu khayrun minan nawm
eswala nungi okusinga okwebaka okusinga otulo yensonga lwaki tulina okukyongera mukubanga eswala gyetukuyita okusaala kati awo yabwa tteeka era nga yagamba ntalabawo munaasaba gwa kukiteeka mu kwaziina kuli okusooka kubanga eswala ne bwe mba mumuyita kusaala eswala ey'ekiro nti mumuze okusabadde yeebase asaaleko eswala eyo si yabwa tteeka ayinza okuba yagisadde ku ntandikwa ayinza okuba yagisadde mu makkati ayinza okuba nolwekyo ye nga sheikh alaba nti ekigambo assolatu khairu minan naum kyalibadde mu kwaziina okwokubiri okwa swala eya subuhi yenyini salatu lfajiri taaliiru ye bw'ogitunuulira olaba nga eri aqwa ensonga ye bwaginyonyola eyo olabira ddala nga lahu min alquwati bimakaani eyina ekifo mu kubeera nti nywevu ddala nolwekyo obuzibu bwe tulina nti abaziinyi be Uganda abamu nga bwe baanafuye okwaziina nga bakulabanga okunina okubeera okw'abaana abato abantu abakulu tebaagala kwaziina bamaseeka tebaagala kwaziina ab'ebitiibwa tebaagala kwaziina abaamataayi tebaagala kwaziina abagagga tebaagala kwaziina ne bwe mubeera mutambudde muli mu lugendo bagamba baziine ngaoli ayisaayisa amaaso mubali awo alabeyo munafunafu yajaze ahi gwoba oyaziina gwe kenyini omunene ow'amaanyi guyaziina gwe kenyini ow'ekitiibwa adhaani muli mukulu adhaani mulimu empeera mpitirivu naye abantu bamagaamaga be balabanga mbwe abantu abaana abato oba be baba baziina la okwaziina mulimu gwa bbeeyi mulimu guliko empeera empitirivu ennyo buli muntu yalibadde agululunkanira buli muntu yalibadde yeewaayo n'avuganya kukwaziina nolwekyo buvunaanyizibwa babakulembeze baffe atlisiti okugezaako nabo ne batuterawo jadwalu ey'okwaziina atlisiti ekitono ennyo abantu bamanyi nti obudde bw'eswala kati bwakyuse adhaani ebeera mu budde bwe buti obudde bw'eswala bweyongeddemu adhaani ebeera mu budde bwe buti obudde bwakendeddemu adhaani ebeera mu budde bwe buti okusinga okulekera adhaani abaana abato osinga n'emizikiti egimu ng'abaana abato ye waawulira nga katayagala okwaziina nga yaalumba omuzikiti ayaziina olusi ekyabulayo obudde so ng'abantu bonna abasaala nga bawulidde adhaani gwayaziinye gw'ovunaanwa kubo singa oyaziine ngaobudde temunatuuka oli n'asaala eswala eri mu nsingo ye nolwekyo okwaziina muli mukulu nnyo omwaziinyi afuna okusonyibwa allah tabaraka wa taala wakadhalika nazzeemu okwaziina asaayogera edduwa eyo nga bwe tugisomye nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba gufira lahu dhambuhu naye asonyibwa amazambi ge oyinza okugamba dhambuhu lwaki tugamba amazambi ge naye lil idhafa kubanga almufrada idha udhifa ya ummu naam wa ijabatu lmuadhinu omuntu okuddamu ayaziinye wadduaau baada al adhaani nedduwa omuntu gyasoma oluvannyuma lw'okwaziina sababun lishafaati nabiyi sallallahu alaihi wasallama lilmusilimi nsonga efunyisa omuntu okuwolerezebwa nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa sababun era nsonga lisalaati llahi aza wa jalla ala abdihi allah subhanahu wa taala okubeera nga assa okusaasira kwoyo omuddu wa sababu liijabati dacawatihi era emu ku nsonga ezaanukuzisa okusaba kwe kati okwaziina wano okuddamu omwaziinyi abamanyi bakunyonyoddeko ensonga nga satu esooka ofuna okusonyibwa allah ensonga ey'okubiri ofuna okuwolerezebwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam okuba nti agenda kukuwolereza kunaku lwa qiyama olimu abo baanaawolereza ensonga ey'okusatu allah tabaraka wataala akussaako okusaasira n'ensonga ey'okuna sababu li ijabati adduaa nsonga mu nsonga ezaanukuzisa okusaba nolwekyo okwanukula omwazinyolaa kuliko obulungi bwa mirundi ena allah akusonyiwa nabbi agenda kukuwolereza allah akussaako okusaasira nedduwaazo z'osaba zaanukuba nolwekyo kirungi akadde wakati w'okwaziina n'okukima eswala tukakozesenga nnyo mu kusaba okusinga okusoma Quran obeera oli mumuzikiti akadde akakozesenga nnyo bwe baziinanga w'oli newe batali mumuzikiti naye wakati w'okwaziina n'okukima eswala
akadda kusinga kakozesa mukusoma mukusaba dua so si kusoma Qur'an Qur'ani ojaji soma mubudde obulala ensonga y'ekumi n'esatu mu nsonga ezisonyisa omuddu almashyu ila almasajidi liljumai waljamaat omuntu okutambula okugenda eri emizikiti ng'agenze kusaala swala ya juma oba eswala eya jama omuntu kasaddiŋŋana okutambulanga ng'agenda ku muzikiti ebigere ebyo byakozesa ng'atambula okugenda okusaala ejuma wakadhalika n'ebigere byakozesa ng'atambula okugenda okusaala ejama eyo ekyo kyakola ekyo nsonga mu nsonga ezimufunyisa okusonyibwa Allah kabeere ng'ajjidde mu motoka kabeere ng'abadde avuga mbalaasi kabeere ng'ajjidde ku pikipiki alimuhumye olutambula lwatambula ng'avudde wakaawe oba avudde ku mulimu gwe ng'agenda kusaala juma oba agenda kusaala jama olwo olutambula lwokka lumusonyisa ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba ala ukhbirukum ala litambihi abange abange nabbi yakikozesanga buli yabanga agenda okwogera ensonga enkulu ng'asooka n'ennyukuta eyo ala abange mbabuulireyo era olumu yagamba nti ala ukhbirukum bi akbari lkabairi athalatha abange mbabuulireyo ku mazambi agakyasinze okubeera amanene ng'ate manene ku mazambi ganewaaga amanene era amazambi amanene naye ate mu manene mulimu era amanene kwolwo olunaku n'ababuulira amazambi asatu n'agamba ashirikum billah okugatta ku Allah eryo ddyo teririna kuvaawo buli lujjuliro lwonna oluberako amazambi amanene lye lirina okusooka eryo teririna kuvaawo buli wonna woligawulira nga amazambi amanene ng'olujjuliro lwago bagayise lirina okubaako lye lisooka ikabaka waago ikaŋŋaŋa lye lisooka lye lisenkaggale n'asatu olaba nabbi naye era yaliwo obudde naga nti ono ye yasooka temumwerabira eyo ddyo tewali alivuganya kati abashiriku kyobola bali ku bwerinde obutagambi ova emakka nojja noyisaamu omukono okuti n'akatambaala akamyufu oba akeera owuubira abantu naye ngaokimanyi oyina ebibbo oyina ebigali oyina lubaale osamira kati owuuba ki obeera haji mazambi wekenyini obeera haji mazambi ova makka ate osamira ate oyina lubaale ate oyina abalongo ate oyina ebigali ate oyisizaamu omutwe mu motoka eno bwowuubira abantu ne pikipiki zikukulembedde mu maaso ziriko abantu abewunzise bati n'obuwale obukunamye kati gwekenyini oli haji mazambi toyina kyokoze toyina kyotugamba bw'oba oyina shiriki byonna byonna tikatemba tewali kyoba okoze byonna byonna obadde mumizannyo obadde mumalala twabawa amagezi nti abafaanana be batatisi baligenzeemu eroma okusinga kuba ati olimakka onoonyayo ki oba osamira oba oyina lubaale oyina abalongo oyina obulira bw'abaana wabutereka oyina irizi oyina kasenda baguzi mu dduuka ate oli makka ennyumba ey'emakka yazimbibwa ku tawhidi ate gweogendayo ekiraba ogenda kukola mazowezi ompozi waama ebitibwa ibaada oba tolina kyokoze oba wagendayo nga mulambuzi era n'okomawo nga mulambuzi n'emmereyo n'enkokoyo abakutwala zebagenda okulya bagenda kulya zabwereere abakomawo ne bateekawo enkoko oluwombo olw'omuwalimu eyakutwala ogenda muwala wabwereere okugira nga bakoze tawuba n'ogaa nti navudde emakka nga lubaale namusudde n'otuuka waka n'ofulumya n'okwata byonna biri mu nnyumba n'obifulumya n'okwata abalongo n'osuula n'okwata shiriki yenna oba lubaale oba kiki n'ogaa khalas kati nzikiriza Allah njaga kufa nga ndi musiraamu bwe wadde emakka tewalabya abantu nga basinza Allah Allah si mwetaavu gy'oli abamusinza bayitirifu talina kyakwetaaga ku Allah subhanahu wataala bw'osinza gw'oganyirwa bw'osigala ng'oli mushiriku gw'ofiirwa emirimu gyo gyonna gyegifa Allah tabaraka wataala ye mugagga ku baddu be wallahu ganiyun ankum Allah ta mugagga kummwe wala yarda liibadihi lkufru naomu n'ekyo Allah titabasiimira bukaafu Allah talina gwasanyukiranga mukaafu Allah tayagala balaba nga bakaafu abantu Allah yagala kulaba abantu nga bakkiriza n'olwekyo
emirimu egisonyiyisa amazambi mujye omulimu almashyu ila almasajidi iljumai waljamaat okutambula okugenda eriki omuzikiti wonna woogulira kyobola abdullah ibuni masudi yagamba omuntu yenna awulira ng'ayagala kusisinkana enkya allah nga musiraamu ayanukule yeekwatenga ku swala ettaano buli wonna waawulira nga zikowooleddwa yenna ayagala kusisinkana enkya allah nga musiraamu yeekwate buli wonna waawulira nga eswala ettaano zikowoolebwa agendengawo agendengawo ithan okutambula okugenda eri omuzikiti kisonyisa amazambi olwa hadisi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam nti ala ukhbirukum babuulireyo mbabbireko bima yamuhu llahu bihi lkhataya allah kyasangula nakyo amazambi mbabuulireyo ensonga allah gyasangula nayo amazambi wayarufau bihi addarajat era nga allah asitula nayo abantu mu madaala mbabuulireyo ensonga nga allah bw'ogikola akusangulako amazambi nga ensonga eyo bw'ogikola allah akusitula mu madaala n'agamba isbaagu lwudui ala lmakarihi ekisooka okujjuza wuzu mu mbeera eya omuntu w'abeera nga atamwa okukozesa amazzi mu mbeera kale ng'ey'obutiti ala lmakari okubeera ng'embeera gy'olimu kugamba olaba okunaaba kukukaluubirira okukozesa amazzi kukukaluubirira mu kiseera omuntu waawulira nga akaluubirirwamu okukozesa amazzi kati abantu mu biseera ng'ebyo baba tebaagala kufuna wuzu kati omuntu bw'abeera nga mu budde obwo obw'okumakya matulutulu obudde obw'empewo asobola okuba nti afuna wuzu ate n'agijjuza bulungi ekyo kisanguza amazambi n'agamba ekyokubiri mu hadisi eyo wakathratu lkhuta ila almasajidi n'obungi okuyitiriza ebigere ebigenda ku muzikiti oba emizikiti omuntu okuyitiriza ebigere ebigenda ku muzikiti omuntu ebigere ebigenda ku muzikiti ayinza biyitiriza atya kubanga zisobola okuba ngaegisatu imma ng'avaako wala oyo ebigere bye bisobola okubeera nga bingi ne biyitiriramuko oba okubeera nga ne bwaba ava kumpi naye nga addiŋŋana nnyo omuzikiti nga amakulu essola ze zonna ku subuhi fajiri agenda wali omuzikiti dhuhuri agenda wali omuzikiti asuri agenda eriomuzikiti esha agenda eriomuzikiti magaribi agenda eriomuzikiti birashaka ebigere byoyo biba biyitiridde okugenda eriomuzikiti ate atambula empola ayinza okuba ava ku mnini atambula mpola naye aba biyitiriza bawire olaba otyo mulaba otya muli kumpi naye nagaleka ntambula empola nga bako bidbe ebigere bisobole okukolaki okuwera oyo mwogerako kiye ayingiramu oba tayingiramu aba yagala kufuna mpeera mu ngeri ya lukwesikwesi aba atadde olukwesikwesi ayitiremu okufuna empeera ndowooza alimuhimu omuntu waabeera nga avaako wala n'omuzikiti birashaka ebigere bye bibeera bingiko era nabbi sallallahu alaihi wasallam aliwo omusajja ku mulembe gwe yali avaako wala n'asaba nabbi sallallahu alaihi wasallam nga ayagala kusenguka nabbi n'amugamba nti aa sigalayo obuufu bw'ebigere ebyo buwandiikibwa n'asigalayo gye yali ava ewalako nolwekyo kitegeeza ebigere bwoba ovaako wala bibeera bingi wakadhalika okuddiŋŋana omuzikiti kubanga omuntu ne bw'aba ava wala naye ngaesswala ezimutajja tayinza kwenkanankana n'ali kumpi wa muzikiti ng'aguddiŋŋana ali okumpi n'omuzikiti nga buli sswala agenda yaba asinga ava ewala ajja mu sswala ezimu ithan nabbi sallallahu alaihi wasallam yamugaana okujja
olw'okuba nti obuufu bw'ebigere buwandiikibwa. Ezimu ku nsonga ezisonyisa abantu Allah n'abasangulako ebisobyo n'abasitula amadaala mu hadiisi eno, nabbi agamba isbaaqul wudhu'i, okujjuza wuzu ala almakaari, wakadhalika n'okuyitiriza ebigere ebijja ku muzikiti. Ekyokusatu wantidhaaru ssalaati ba'da ssalaa, n'okulinda esswala oluvannyuma lw'esswala. Kati nga kyetuliko wano kati ate kati ffe wano jamaana baina alhusnayaini, ffe tugasse wakati w'ebirungi bibiri, okuba ntulinda esswala eddako ate nga n'okwejjukanya twejjukanya ebigambo ebikwatagana ku ddiini. Kati tuba tulina obulungi bwa mirundi ebiri, okuba nti okusa okulinda esswala eddako n'otuula w'osaalidde n'ogirinda kikusonyisa amazambi, kikusanguzaako ebisobyo. Wakadhalika ate n'okusoma darusu, okusoma obusomi darusu nakyo kikwogezaako ewa Allah, era nakyo Allah tabaraka wa taala n'akusonyiwa. Okumanya Allah asonyiwa abantu abasoma durusu mulimu n'ababa bazzeemu obuzi olw'ebigendererwa ebirala, naye Allah alangirira n'agamba nti nabo mbasonyi. Ekitaga obugazi bw'okusonyiwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Waribatu kwe kubeera nti okubeera ku kintu n'okiremerako n'okimalako ebbanga eddene, okumalako ku kintu ebbanga eddene. Waqala sallallahu alayhi wa sallama, nabbi muhadisi n'agamba walkafaratu isbaaqu alwudu'i ala alkarihat wa naqlu alkhata wa naqlu alkhata aw alkhata ila aljamaat wa naqlu alkhata aw alkhata ila aljamaat ila aljamaat aljamaat walmukthu fi almasajid بعد الصلاة بعد الصلوات. وقال صلى الله عليه وسلم والكفارات إسباق الوضوء. مزيم كون سونغيرا إيسوني سا مزام بيسانغو زاكي بيسوبيو كوجو زاوزو نيبي غيري بي نتاك إبيتو متك مزكتي والمكث في المساجد بعد الصلوات نكسيغالا مزكتي ورفاني مارس صلاة. وقال صلى الله عليه وسلم نبينا غام حديث سيندالا من غسل واغتسل ومونتو بانابا واغتسل اتقام بيش اما ماني بايا وكنا باچوك راكي بيقام ببيني مكتب ونولا بمني باقام بانتي نافوك انسونج يوكو نابسا اتو مونتو ملالا مذهب يراغا غابا حنابلا bo balaba mu yo hadisi bajjamu tiki sunna ayati arrajul ahlahu laylata yawma aljumaa, kiri sunna omusajja ogenda eri mukyala we ekiro ekikeesa ejjuma. Bakijjamu eno hadisi mani tasala waqtasala, bo bavunula hadisi baga muntu bwanaaba alina anaabisa n'omulala ekiraba wabakara wabtakara wamasha walam yarkab wadana min assala, natambula walam yarkab, era natakola ki natebagala, wadana min alimami nasemberera nnyo imamu, fastama nawuliriza walam yalqa natazanyira mu juma, kanat lahu bikulli khatwatin yakhutuha ajru sana, siyamuha wa qiyamuha. Hadithi twaga tunule ku sanadi yayo thumma nuwasilu fi bayanihi, tukira kusunila kusanadi yeyo hadithi
olw'ebigambo ebyo ebisembyeyo ebigamba nti afuna buli kigere kyaba atambudde ajirusana empeera za mwaka suyamuha wa qiyamuha okugusiiba n'okuguyimirira hadithi tugenda kufunda ku sanadi yaayo tubabuulire ebikikwatako almuhimu hadithi eno ku ntandikwa yaayo abahanabira nga bwembagambye bajjamu amasala ago era waliwo ensi ezimu zigakolerako nnyo nga Sudani ekiro ekikeesa olwejjuma abasajja baayo bagula nnyo obulabulabu obuswiiti swiiti bajja nebigundi ebyo bikfc bikokuteiro era oba ogenda kuyisa okusaala obuwoowo obuwulira nnyo nga buva mu mayumba nga bunyooka n'abakyala nabo ne bakoleeza obuwoowo oba ogenda kuyisa obulya awatandise dda okunyooka nga balinga abaga nti waliwo olutalo olubindabinda essaawa yonna bakimanyi nnyo era kyobulabo baagala nnyo okuwasa ku lunaku olwokuna bagamba ekiro ekyo ekikeesa olwejjuma kibaamu ki kibaamu baraka era nweza tutawiirwe embaga zammwe muzikyuse nawe wsk embaga muzikyuse muzizenga lwakuna owulira gundi najiba owulidde embaga muzituse bashababu muzizi lwakuna bagamba ekiro ekyo kirimu baraka ekikeesa jjuma simanyi lwaki abantu beesibaku lwessande lwessande lulimu ki lwaki muwasola omukaga nolwessande muwase lwakuna ngaenkya jjuma tuwasenga lwakuna ngaenkya jjuma kyekiriwo nze ndaba kyekisinga obulungi tulaba tuwasola okuna enkya nga jjuma kyakase viiro kirabye otya ensonga eyo kiba kikulu nnyo webalege seka naye agambye kiba kikulu nnyo okusinga olukubazuula omukaaga n'olwessande nabbi yatugamba tukhalafe bamajuusi ne bayahudiya n'abanasiraniya tubakhalafe tulina okubakhalafa mu buli kyebakola tetulabanga tikikikolera nnyo tuwasinga lwakuna kuva dda bakyagalira mu nsi z'abawarabu hakikatan bwa basinga bawasa lwakuna nalwakutaano taibu ensonga yekumi n'ennya nabbi sallallahu alaihi wasallama era nga nayo gyeyayogereriko obujulizi mu nsonga ezisanguzisaako omuntu amazambi assalawaatu lkhams wassalaatu ljamaa essala zino zetusaala ettaano n'essala zejjama wassalaatu ljumua n'essala eyejjama eyejjuma nam wassalaatu ljumua oba assalawaatu lkhams zeswala ezettaano zetusaala zozo omuntu nga tagisadde mu jjama naye nga yasadde eno n'asaala eri allah amusangulako amazambi wakadhalika wassalaatu ljamaati n'esswala eza jjama mulimu empeereza eyongeramu mukuba nti osaalira mu jjama wakadhalika ne aljumuati esswala ezaki ez'olunaku lwejjuma olwokutaano olwa hadisi emanyikiddwa ya abi huraira radiallahu anhu muttafaqun alaihi nga bagisomera bulijjo abawalimu nabbi yagamba assalawaatu lkhamsi essala zino zetusaala ettaano waljumuatu ila ljumua n'okuva ku jjuma okutuusa ku jjuma endala wa ramadaanu ila ramadaani n'okuva ku kisiibo okutuuka ku kisiibo ekirala mukaffiraatu lima bainahunna bisanguzaako omuntu ebisobyo bibadde wakati waabyo byombiriri okuva ku magaribi okutuuka ku isha allah akusangulako ebyo n'okuva ku jjuma eyayita okutuusa ku jjuma ejja allah akusangulako ebisobyo bibadde wakati awo ebitono wakadhalika n'okuva ku ramadaani okutuuka ku ramadaani endala allah era akusangulako ebisobyo ebibadde awo idha jitunibat lkabaa'ir senga amazambi amanene gaba geewaliddwa senga omuntu amazambi amanene aba ageewaze bino ebisobyo ebitono tuno eba biitidde allah bya bitusonyiwa nga bwe yagamba intajtanibu kabaa'ira ma tunhauna anhu nukaffira ankum sayi'atikum wanudkhilukum mudkhalan karima intajtanibu bwe munaaba mwewaze kabaa'ira amazambi amanene ma tunhauna anhu ago agabaziyizibwako nukaffira ankum sayi'atikum ebisobyo bino ebitonotono byemugwamu allah aga nti ebyo njabibasangulako tubayingize awayingirwa awekitiibwa
ne hadithi yokubiri iraganti ebisobyo bisangulu olweswala hadithi mbaka sallallahu alayhi wasallam jagamat araaitum yani akhbiruni mumbolile law anna nahara bibabi ahadikum sengo mumwe abaddai no muganga yinga guli ku kumulyango gwe muga kwa mazi nga we guli guli kumulyango gwe agamba yakutasilu fihi kulla yawmin khamsa marrat nengo mugogo buli lunaku omuntu yaguna abamu emirundi emeka etan hal yabqa min daranihi shay abaffe asobola okusigaza ekko ku mubiri gwe musobola okusigalamu akantu konna okusigala akantu konna kakwatagana ekko qalu la ya rasulallah yamganidda tekisoboka kubanga mbaka wa Allah nabaga nti fadhalik mithlu salawati alkhams nabaga nti ekyo nno ngabo mukirabye era kye kifaananyi kyeswala ettaano yamuhu llahu bihinna alkhataya Allah asangula nazo ebiki ebisobyo Allah asangula n'abaddu asangula ku baddu be ebisobyo olw'okwekwata ku swala ezo ettaano Allah baba yakugondeza eswala weebaze Allah kubanga eswala okirabanga ekigambo ekyangu wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in naye kizito kinene ezitowa ekaluba okujjaku ku baddu Allah be yawa okumutya obugonvu naye abantu bangi eswala ebakalubirira eswala ebakalubirira ne hadisi endala mbaka sallallahu alayhi wasallama jaa rajulu ila nabiyi sallallahu alayhi wasallama hadisi eri muslim omusajja yajja eri omubaka sallallahu alayhi wasallama فقال نام قامب يا رسول الله وانقم بك و الله أصبت حدا نناش النقز نينجا شينكا كساكو وكوه ويشبون نرزو أصبت حدا نبي ننوم سانو كوين كوزي نهي نغانيا كوه ويشبون نرزو فأقيمه علي نبي انجغالا ويشبون نرزيكو kinyimirizeeko qala nabbi namugamba qala rawi alhadith wa hadarat alsalatu esola neetuuka nga amaze okwogera ekyewali nabbi kibone omusango yali akoze wano tebagwogera mu nnasu ya hadith lwaki tebagwogera kuba yagamba nabbi sallallahu alayhi wasallam tinabbi nina kyenkoze yakimugamba neraayo wa hadisi era ekyali kimulese kumutuusaako kibonerezo bamuwe ekibonerezo kye raayo wa hadisi n'atakyogera lwaki olw'okubikkirira olw'okubikkirira eki omuddu taib n'olw'ensonga endala olw'obutaggulirawo bantu mulyango gwa kweyibaala oba kitegedde ekyo obutaggulirawo bantu mulyango gwa kweyibaala kubanga asobola okukyogera nga waliwo omuddu eyagezesebwa n'amazambi ngaago oba okugaagala n'akiwulira nagati ekyo nakyo osaala kiba kiweddewo n'atuula n'atereera n'awondowa kati ayinza okweyibaala ekisula nekyekisonyisa alhamdulillah nayisa n'emikono mumaaso kati nga ye bwakolaga njakusaala la kati nibatajogera wano yaleme kuba alhamdu ye eyokuyisa emikono mumaaso kyaba kati rawi lhadisi n'atakyogera n'agamba nti aba amaze okukigamba nabbi azze bamutuuseko ekibonerezo fauqimat sala esola neekola ki neeyimirizibwawo فصلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تويو ينيني ناس سالن بكى صلى الله عليه وسلم فلما قضى الصلاة الصلاة ويقوى قال ناقام يا رسول الله وانقم بكى والله إني أصبت حدا نبي ناقوزي أمسانغو نيني چبوني نزي چين تيكوا وكوم بيوا
ekyobusiraamu kyeke yali akimanyi nti ogwo omusango guliko haddi, guliko ekibonerezo Allah kye yagereka ekikuweebwa. Agamba fa aqim fiya kitaba Allah, nabbi namuzaako ekitabo kya Allah, namuzaako ekitabo kya Allah, kigamba kikunze. Qala alayhi salatu wassalam, nabbi kyeyava amugamba, هل حضرت الصلاة معنا وسدنا فيه؟ قال نعم. نعم سدنا مي. قال قد غفر الله لك. نعم قال الله أكسني الله. نعم قال الله أكسني. رواه مسلم. اتشون جرا وكقصا وبقولوا بالصلاة تيامه الله بهن الخطايا. الله سانقول نزو ابشي ebisobyo by'abaddu be. Hadisi eri Muslim. Riwaya endala, wafi riwaya qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, riwaya endala nabbi yamugamba mu riwaya endala, ara'aita hina kharajta min baitika, olaba wali okuva lwe wafulumye mu nyumba yo, obambuulira okuva lwe wafulumye mu nyumba yo, alaisa kad tawadda'ta, tewafunye wuzu, fa ahsanta alwudu'a, nojifuna bulungi nnyo. Qala bala, akhbiruni, mbuulira wavadde ova waka tewafunye wuzu nojifuna bulungi? Qala naga nagifunye bulungi. Qala thumma shahidta salata maana, ate bwe wamaze nosala naffe? Qala naam ya rasulallah. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم نبينا مغامبا فان الله قد غفر لك حدك حد كيبون اذا كيبد كينو كويوا الله يكسوني. رواه مسلم او ذنبك. وفي الصحيحين نمو حديث سليم بخاري نمسلم انه نزلت في شان ذلك الرجل هذه الايه ابا من يا بن بغامبا محديث سليم بخاري نمسلم بغامبا aya eno yakkana ku nsonga y'oyo omusajja. Eno aya eri mu suratu Hudu aya 10:14 yakka ku lw'oyo omusajja. Allah agamba aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Omusajja wamala okugamba nabbi sallallahu alayhi wasallama nti nno nabbi ntuusaako ekibonerezo nazze nkoze omusango, Allah nassa aya ng'agamba aqimi salata, imirizaawo essola, tarafay nahari, biseera ebyokumakya, tarafu kyekitundu ekisookaawo mu gguukiro gw'ekintu, amakulu ku budde obw'okumakya, obudde obw'emisana ezo essola zonna ziyingiramu. Wazulafa min allayli, n'ekitundu ku kiro okuva ku sola ya magharibi ne ya isha ne solatu llayli. Inna alhasanati, kubanga ebirungi ng'essola eyo gy'osadde, essola ezo batulagira okusaala, yudhhibna assayiati, zijjawo zigenda n'ebiki n'ebibi. Dhalika dhikra lidh-dhakirin, kwe kujjukiza eri abo abajjukira, kwe kubuulirira eri abeebuulirira. Omusajja bwe yawulira omulala nga nabbi akisomedde, oyo omusajja amusomedde aya eyo n'ategeera nti Allah amusonyiye amazambi ge olw'essola zokka z'asadde oba essola eyo gy'asembye okusala ne nabbi. Faqala rajulun, kyava agamba omusajja, hadha lahu khasa, nabbi ekyo kiyeeka, oyo omusajja yafunye amakulu ago gokka? Qala bal linnaasi kaafa, nabbi nagamba nedda si kiyeeka, ky'abantu bonna. Ategeeza ki n'abantu bonna? Ategeeza ki n'abantu bonna? Abasiraamu. Ate si basiraamu bonna? Naam, era si basiraamu bonna. Yongere okumenyaamenyamu. Omushiriki wasula yesi musiraamu, oyo tumwogera nako kati wano ati. Omushiriki yaje tumwogerako wano. Oyo sina musiraamu. Naye abasiraamu abasaala. Ena. Abasiraamu abakola ki? Abasaala. Naam. Idhan bali nasi kafa, kyabantu bonna yani abasiraamu abasaala.
وقال صلى الله عليه وسلم من توضأ للصلاة فأسبق الوضوء ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة نبيش يباقى من تومتي النا وافني وزو ناجي تريزا برونجي نيو ناجي جزا برونجي ورباني مناتا أمبرو كجيو كسار الصلاة ذلك فصلاها مع الناس ناجي سالة ومنابانتو أو مع نعم أو مع شيخ غوندي وتوتو متوتي أنت جا كلام مالي ليه بديه هو أو مع أو مع نعم فصلاها مع الناس ناجسانا مع أنتو أو مع الجماعة وبناجسان الجماعة يشك من الراوي أو في المسجد وبنا جنب ولا أنت ناجسان يا مزكتي غفر الله له ذنب ذنوبه غفر الله له ذنوبه الله مسنيوا غفر الله له ذنوبه الله مسنيوا أمزان بيجي رواه مسلم إن سونغ يكمل التاني ديري سينبايو مسونغ إز سني سومونتو eno seka sevi itajina kulupapula lwa mpade solatul jumua waliyo kulupapula lwa solatul jumua seka sevi ya lukuza tebili kwa kulwe solatul jumua naam isolaye juma nina isolaye juma Allah tabaraka wa ta'ala ya gamba ya ayu aladhina amanu idha nudi ya lisolati min yaumi ljumuati fasawu ila dhikirillah wadharu lbeya ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله تكبيزا ميو آية بتقول يوكو وزنا كيميزي دعا ونقول الجمع تلكي يبيا مقزي اكتوند نقول توانقوة تجير يكسار ومبقى صلى الله عليه وسلم محليس يقول انبدي والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن مجتنبة الكبائر ومنتبه سار الجمع كالجمع الله مصنوا أما زامبي أقبدي وقت الجمع إبيري amatono ebali amalanga amalina agewala muhadisi nabiyagati mani kutasala omuntu bwana aba thumma ata aljuma ino terimu wakutasala na abiso omulala ekigambo wakutasala mibaye kivunula ezivunula nyingi nnyo naye yaba hanabira yesinga okunyumira mani kutasala wakutasala ezivunula yaba hanabira yanyumira nnyo mwana watu نبي صلى الله عليه وسلم حديث يقول من اغتسل ومن توانب ثم أتى الجمعة نجوك سال الجمعة فصلى ناسالا ما قدر له إيشيشا مغيريروا مكوفون ليش يشيشا ما قدر له إيشيشا مغيريروا أما يباغا أمبا إيشيشا نشيلاغا أبامباغا ما إنتي ما قدر له إيشيشا مغيريروا aba mubavuno zibagamba ziraka ezatahiyatu almasjid abane bagamba la ekyamugerwa iyo hadise tegeza ejumate inara akazasalira situ inakusala natinatandika uleno hadisi teraze muwendo nasalechi Allah shiamugerira ekyamuwandikwa riwaye ma kutiba lahu nasalechi ekyamuwandikwa ko riwaye ndala bwegamba wasalla ma kutiba lahu nasalechi ekyamuwandikwa ko tubula mba mumbanyi muni mwa bagamba era kaze tusala watinda qabli ezali badinga qabli ya juma tezina muwendo kwa salira era okuva mba kulembera muni mwa basalanga ebiri muni mwa basalanga nya muni mwa basalanga omunana muni mwa basalanga 12 ngatimana sala juma abamuso atukavi bagisomeranga mwezo era kezo nga basala era chobola basikirunji kuteka wo musomesa kunako ole juma nge juma tinatandika ekisinga okubere ekirunji bandi kubalekane basoma Qur'ani abane basoma adhikari zaabwe abane basale raka zaabwe zibagala okusala kye kisinga obulungi era ne Abdullah ibn Umar kya gamba nti nabi sallallahu alayhi wasallam naha an tahalluqi qabla as-salati wa ba'daha yawm al-juma nabi yagana okuteekawo halaka yokusomesa oluvanyu qabla al-juma nge juma tinatandika kutuba tinaba n'oluvanyuma lw'ejjuma Abdullah ibn Umar bwe mbasala bidde bwati wagamba nabi yagana teka uhalaka yesomesa nge juma tenasaliwa n'oluvanyuma lw'ejjuma okujjako nga wabaddewo oba wabaddewo seminar ngeyo
mumbere fana kubwetu wa illa okusomesa kwa kabla aljuma no kwa baada aljuma tekuli ko bujulis na idhan aslu iza dr taganya abasala atinga abatudde abasoma Qur'an abaita adhikari ki atebo somesa obale mesebyo ekyo kubiye woteka odausu luvanyuma lwa ijuma omusomesa atina damu na somesa otataganya kutuba jibavu kulira akiraba toyinza okuleta omusajja nga kadi uti ya jadala Allah yamuwa okunyonyola n'omuleeta oluvanyuma lwa katibu kata bilibyo nane bisango kata kati bale si chikamu ati ulaba lwaki toni siya some kutuba ati ulaba kati nga balaba nikutuba makoze nsobi ati okuteeka woli abantu nobaleta wasiwasi kati lwaki bali soyo omusajja yabadde alina okusoma kutuba almuhimu si kirungi okusomesa oluvanyuma lwa khutuba olwejjuma ngaejjuma ewedde kabula aljuma wa baada aljuma si kirungi kusomesa sagala bandi baba khutuba nebagenda neyo khutuba nebabeera nga basobola okukolera ku bigambo bya khatibu kyobola juuliriza kyatteeka okuwuliriza khatibu era omuntu ne bwajja oluvanyuma n'asobola okutuula bulungi n'awuliriza khutuba asinga omuntu eyakedde mu jjuma neyasomagira neyeebaka na ngulira zeluvanyuma bwati n'atuula bulungi n'awuliriza khutuba n'abeera sharp asinga omuntu eyazze n'akeera ku makya ate n'asumagira paka kutuba yona bamukonako edda bakadde bafe abantu bazuukukiranga inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi abantu bona ne bagugumuka ne beetereza kata ya ayuha alladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima nga temukooka mwabeera bira saabiti mwabeera bira mangu ago kyemugamba sebe ekyo kyabanga kigugumula be base mu kutuba abamu ababeeranga eri ku bugaali ebweru nga bubayingira nga bakimanya kutuba ginakolaki abadde ebweru bonna nga bayingira eruhama sahidi yeruhama aliwo sheikh yagendayo nasiŋŋananga abeera aliko enage senta nasiŋŋananga khatibu ali muziki kyasoma kutuba ng'abasajja abasinga bali wabweru ku bugaali batudde awo banyumya banyumya nga kakati ye nayingira sheikhe nayingira muzikiti nasaala nawuliza khutuba nasaala eswala negwa kati bwebaali bakima eswala abaali wabweru bonna ne bayingira ne basaala kakati bwe yamala n'ababuuza lwaki khatibu abadde asoma khutuba ate mmwe nga mutudde wabweru munyumya ne bamugamba khutuba yoyo yonna twagikwata twagimalayo nibamugamba tayogedde ku kino ekino nekino nekino sheikh yagaa wallahi nga bibogedde byenyini byayogedde ebbanga lyemmaze nga ntuddemu alimaga yo twakimala tulina tugimanyi eri wano ntibamu batuula wali ne banyumya bigambo byawe balinda nebalinda swala bali eyoyoyoyo teri abasaaza bano batuula mumaanyi bali wano tebaseetuka kugendako eyo seka sevilla wano tagenda keyo eyo yenyini bazaalayo ne dokita omu naye Allah yamujulula wenyini ewaabo bamuzaala omusajja yajja okubasaaza yajja ne lusinzi eccupa eyawalagi enene bweti ng'agikutte mu ngalo era sheikhu yenyini eyanyumiza najja nayo nagisimba wali egundi eri emabega w'ekituuti nayingira ekituuti n'asoma kutuba n'amala n'abasaaza era olwamala n'agisimbulawo n'agenda kati sheikh agamba madda nensinkana sheikh omuhaaji omu ku bebazaala wawo namugamba eyo gyenvuddemu naye nsanzeyo omusajja nga ayina ecupa yawalaki ate nga n'asoma kutuba naga kyemwewunyizaako oluwalabu lwabadde asoma lwali lubadde lutuufu n'asaaza abasiraamu kati namuga mutegeddewo wewaffe wenyini ntegeddewo kati nagamba ate kati n'okubasaaza ebyo byolaby abasaaza bamala kumwegayirira era abasaaliza ku bukwakulizo munanzikiriza egundi yange tisitugira tabu nagaze kati kanzije naavayo wali najja bwebagimugaana nange sijja kubasaaza ali eyo kati ithan
omuntu bwabeera mukutuba ali muhimu bwajja okusala olunaku lwejjuma kirungi n'awuliriza n'ateekayo ebirowoozo ne muhadisi ndowooza kigenda kujja wano muhadisi ndowooza mwekiri tekiri muhadisi olaba kya sheikh Abdurrahman muhadisi ebwo tekiriwo ekyokusirika nabbi sallallahu alaihi wasallam kati man iktasala omuntu bwanaaba thumma ata aljumua thumma ata aljumuata najja okusala ejjuma fasalla ma kudira lah n'asala ekyo ekyamugererwa thumma ansaata naakolaki naasirika okutuusa imaamu lwamaliza kutuba ye thumma salla maahu oluvannyuma n'asaala naye gufira lahu ma bainahu wa baina aljumuati alukhra allah amusonyiwa ebibadde wakati w'ejjuma eno n'ejjuma eki endala وفضل ثلاثه ايام ننيونغيزا ينكو 3 ايه نافنا من كاغوندي اكابونس نكابونس كاتي كانكو 3 الله ومقولو امسوني وكوفا كوجوما اوكتوكا كوجوما نامونغرا مولو مكاغا نولو ساندي نولو ماندي ناشالي كوبيبالا بياتي بيا جوما الحديث ينتوف نيو ادي مسلم حديث يرونا ناتانو موسى حديث سين اندلا نبي صلى الله عليه وسلم يا غامبا لا يقتصل الرجل ومسجتين اذا كنا يوم الجمعه ونقول الجمعه ويتطهر ما استطاع نيتكوزا برونجي نيو تشابا سوبودي من طهورين مكويتكوزا ويدهن من دهنه نييكوبا كاوو مبووو او يمس من طيب بيته وبني naakozesaako kawoowo akawakaawe amanyi baagamba nti bano baali bategeeza nabbi sallallahu alayhi wasallam naakozesa kawoowo ka mukyala we akawaka baako omukyala kakozesebwa waka kyobula yagamba mintwibi baitihi okiraba mukawoowo kaki akawakaawe si bwe wali abo batutwawo yirundowooza thumma yakhuruju thumma yakhuruju naafuruma okujja okusaala fala yafuruk baina thinaini naatagenda nga awenjula abantu tegeeza aba yakedde naatagenda nga awenjula abantu ababiri gizebwe nti ntutaalire wano la thumma yusalli ma kutiba lahu riwayega thumma yusalli ma kutiba lahu naasaala ekyo ekyakola ki ekyamuwandiikibwako thumma yansitu idha takallama limami idha takallama limamu naasirika إذا تكلم الإمام إمام غير مقرأ وكتب حديث سليم البخاري للنسائي إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى أسوني و يبدي وقتياو نجمع إيشي نندر قتي وفد دمشارو أبا سجى بجي أن كسال الجمعة نيغا بم بجي كسال الجمعة بردو كون دبقو مزكتي mpeze ejjuma nga enibadde ngenda kukona yakuna naye nga banne kanzije masira mbannange mundabeko waliwo abajja bwe batyo ngabadde akuona yakuna ngenza okula ejjuma zigenderera nibadde ngenda kukona yakuna nga kanzije mbatunuleko mbyenyi bajjama bannange abamu tebasaala jjuma nga bwe zaalali ensonga ensongayo esembayo mu nsonga 16 omuntu zayitiramu naafuna okusonyibwa allah attaaminu khalfa limami attaaminu khalfa limami okumiinisa okwanukula emabega wa imamu qala rasulullahi sal llah alihi wasallama mbaka yagamba idha amana limamu faaminu imamu bwagamba amin namwe mugambe amin fainahu man wafaqa taaminuhu taamina almalaika kubanga omuntu bwaminisa okuminisa kwe nekukwatagana n'okwa bamalaika ekigambo taamin kitegeeza allahumma stajib أي الله يا نكرة إيه نعم بتجمع وريا آمين أي الله يا نكرة وبعد الفاتحة يبدأ الدعاء ومتوا يا بعامة أي الله يا نكرة بتجمع بشيء شيء غير نتقول عن شيء ملايكة وبعد أبغى شو غيره ومدة يبغى شو غيره غفر له ما تقدم من ذنبه الله مصلي وما زال بيجي يقول نا بيقول إن بيزكول رواه مسلم حديث مجتبو إيش مسلم إذن هذه هي الأمور التي ذكرها العلماء إذ زنسونج كمنو مكاغا أبا منيزي بايو غيرا
omuntu zasobola okuyitiramu nafuna okusonyibwa owekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Esooka twagamba attauhid wa tarku shirk, omuntu okwawula Allah n'okuleka shiriki yensonga esooka. Ensonga eyokubiri gyetwalaba yali al istighfaru, okusaba Allah okusonyiwa, Allah akusangulako amazambi. Ensonga eyokusatu attaqwa, omuntu okutya Allah. Eyokuna adduau ma rajau lijaba, omuntu okusaba Allah ate ng'osuubira tajja kukwanukula. Eyokutaano ittibaau rasuli sallallahu alaihi wasallam, okugobererani mbaka. Bubyagala Allah akusonyiwa amazambi go, goberera omubaka sallallahu alaihi wasallam. Byo nabi yakola. Eyomukaaga al infaqu fi sabilillah fi sarra'i wadharra'i, eyomukaaga okuwaayo mu kkubo lya Allah mukya mu mbeera eyakazigizigi ne mu mbeera eyaki eyessanyu. Bw'owaayo mu mbeera ezo ez'emirundi ebiri Allah akusonyiwa amazambi. Ensonga eyomusanvu assabru maala amali salih, obugumiikiriza n'okukola emirimu emirungi. Eyomunaana al wudhuu maali isbaqi, okutuukiriza bulungi wuzu, wuzu n'ogifuna n'ogituukiriza. Eyomwenda adhikiru baada alwudhui, dhikiri gyetwogera oluvannyuma lwa wuzu. Eyekkumi salaatu rakaataini baada alwudhu, eraaka ebbiri zetusaala nga tetunnasaala wuzu. Eyekkumi n'emu al adhaanu lissala, al adhaanu lissala, okwaziina okuwola abantu bajje basaale. Eyekkumi n'ebiri okwanukula omwaziinyi. Eyekkumi n'essatu okutambula okugenda okusaala nga bwe tulabye. N'eyekkumi n'ennya essala ettaano. N'eyekkumi n'ettaano salaatul juma'a, okwekwata ku ssala ez'ejjuma. N'eyekkumi n'omukaaga okuddamu ekigambo amiina nga imaamu amaze okusoma suratu Al-Fatiha. Ebigambo bino byonna bamanyi bibaleeta wano bitulaga nti nina ekigambo ekikulu kye ndabyemu nti Allahu subhanahu wataala emirimu gyonna gye yatulalikako okukola yagendereramu abaddu kubasonyiwa batuuke wa Allah nga bagenda kuyingira ejjana. Zekyenda byo mirimu gyonna, kuba emirimu gyonna egyogeddwako gy'emirimu gye tukola ng'abasiraamu. Kati kiraga nti buli kyonna Allah tabaraka wataala kye yatulalikako yagendereramu kutusonyiwa tusobole okukola ki, okuyingira ejjana. Waliwo hadithi eno gye mmaliriza nayo, hadithi Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ahlul jannati, abantu b'omujjana 20 wa mi'atu saffi, bagenda kubera line 10 mwabiri, lines 10 mwabiri, abagenda kuingira jana bagenda kubera mu lines 10 mwabiri. Nayogera ekigambo hadisi ya Buraida, hadisi ya Buraida al aslami eri mutabo kya Ibn Qayyim Hadi al Arwahi page 10-13 era maibaji amla kwa isnadu, isnaduhu ala sharti sahih, sanadi yayo eriku mukwakulizo bwa hadisi entufu. Nabi agamba ahlul jannati, abantu b'omujjana 20 wa mi'atu saffi, bagenda kubera lines 10 mumeka ulire ekiddako. Hadhihi al-ummatu minha 80 saffa, umma yange eno kwezo laini egenda kutwala ko 8. Era basahaba bawulira baga Allahu akbar, yagamba umma yange kweze 12 bagenda kutwala kaba umma yange 8. Kigenda kuba kya nnaku nnyo nga toli mu 8 olwakasaba obusabo olw'obuyembo obuyembo obuwuluguma
nebuunu na nebuchu sama lobozi obulira bwabana nebukule mesa kubera mweyo line mwezo line ogenda kuba wasalwa rusalwa olwa just kasenda baguzi kuwateka muduka mukamoli oba kupata ni elimu mulyango just your wallet nabiga abantu abalinge nya bagenda kubera bali simba lines 12 babaleko 8 zonna ngaza umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasigadde okuva ku Adam okutuusa ku nabbi Isa bagenda kugabana lines 40. Imamu Nawawi yayogera kweyo hadithi naga nti wahadha yadullu ekyo kitegeeza anna ahla aljanna hum annahum yakununa thuluthai ahli aljanna yaganti wahadha yadullu ala annahum yakununa thuluthai ahli aljanna yaganti ekyo kitegeeza bagenda kubera bibiri bya kusatu mubali yingire jana bibiri bya kusatu kubanga ana zemirundi esatu umma ya Muhammad bagenda kutola ku bibiri bya kusatu simu balise bagenda kugabana bonna basikati asallallahu yaj'alna minhum ويتجاوز أن إنه على ذلك قدير وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين